Kasajja gweto sima, kasajja gweta niko kubanti, obala mufamireyo amagezi na umana o kasajja gwe, lekila okumanti gweto alewa gurunge chatika no kwefura, nga atamanyinti Amal Msuza yagenze mchibina echisokuba mchiprimale uwano. Atukwaniriza na tera kumukutu gwa feo muganzi, okumanyikidwa nga Uganda mukamuli, amanya nedobo sima pita ntambi chimso, a rich boy ya Maxudi Junior, rekubanti otambla na fe subscribe. Tuberenga tukenda fena mpula mpula atelu wademo kumanti otubuli jana wajyo sinzi do kumanti olabida amganda wa fene tubanti yes tukutengirenso wajyo eno jobera ana fene sikaranga tukubonga kwa mpula mpula kukama big up wabla kutambula na fe 24/7 wabla kumanti we kumira wano mpula mpula ate oli wademo kumanti nawe otugamba wai wol sangiba na fene tukubonga kwa mpula mpula manyago wajyo sangibo zalo awa na fene tukubonga kwa mpula mpula oli wademo kumanti otuwa opinion yo abuni system abuni songa yetu banti tute wano mpura mpura ne tufuna opinion yone tubanti yes tukutu sako na kurwale tukulete deba fani ba edri yes ba fani ba rema na makula yes ba nyivu eviadala tenga teba nyigide molala manyikide yari muganzi wa rema tenga yetata Amal Msuza manyikidwa nga Eddie Kenzo ba fani no na mwemunjo gamuni na kamanyiru na ingate yes bulilo jamu tala abantu bakuwale vera ubulamu wabwe obobu bawe ilanga ngeda kusaba Eddie Msuza anti muganda wange yes, wado gamba cyber bullying nevi sigada ona ye muganda wange gwebi nebintu yabileta mnao muwala wa Eddie Msuza manyikidwa nga Amal Msuza kugatane rema na makula bwatyo yavudde wali nabanti ayito kuva mu top class nga gena mu chimina etsoko wa primary 1 yabadde asomera wali kutwaha Muslim school erango yabadde asomera musomero lya dini eranga yes Amal Msuza yomukuba wala wacha sindo kubanti bali bright in class no kubanti era bajumbira edini yabwe yobusidamu mpola mpola ku myaka 5 jokono mwana akole ebintu ebyewunyiseranga nabachityo bambi mukazi watu yavudde nasoma bulungi bambi nabera mukomu ku bantu abasinze okuba nti bakola bulungi mu klasi eranga mukazi watu yagenze mu primary esoka mama we yabadde so excited gogata ne stepdad wa manyikidwa nga Dr. Mza Sebunya babadde so excited ngabala baka baby bambi Amal agenze mu chibina echa P1 yes primary 1 eranga bavudde ne bajubilati nga walieri kumikutu jawe ja social media kogatano kubanti emboze no bajunyumiza koba na mauli rema ya vodeo na kwate vifana nyumia mwalawe nga mamutiki denga gina P1 wali kusomero ilimanyiki duanga tuaha Muslim school na machitio mkazi watu yes na celebrating nga ila vifana nye na bituwa ilanga akabaga kabade kamanyi mchana mkuru wa manyiki duanga Amal Msuza bamusali dekeki kukatano kufune vidabo uluo kusoma obuluje wanono yes ya denga vyona babi kose bafani baba de so happy nere mkubanti avayo asanyukira yes mwala ukubanti ageze mchimi nache wabula bafani batiki densingo muganda wafe amanyikidwa nga Eddie Msuza eranga bagambye gwe semyekozo ye wabati musajja gwe atali kula wabati mwanawo agenze mu kibina ekisoka wefudde nga atabirabo sirise wachawa mama we wachawa no mwana mwana yakola ti ebyono bigambo bya bafani bagamba nti Eddie Msuza komya okumanti weyisa kuno kumanti wefulanga atamanyi bigenda mu maso bagala oveyo taniko kubanti otimbo mwanao omuyoza azokumanti ya estate mina chapi wanwale banange bafani mumanyira baganda bange mulina kama nyiro mbwa mwe bavudene bagamba nti Msuza sebo fed twefula nga atamanyi nti mwalao Amal yageze mu kibina kya P1 era bwangu nambiro tukwetaaga oje ku social media obirenga otandika okuba nti opostinga mwana muwala amanyikidwa nga Amal Msuza ngo myo sazo kuba nti asoma bagamba nti okusoma siku wangu chovola bambu naye yakuduka ko sono lwecho babango mwana sazo kuba nti asome kyesero kubanga ye tata we nga tata we kuba nti amuzama amanyino kuba nti amulaga nti ekubo lya kutetufu bwe tutututufu sono lwecho kyesero kuba anti ye tata we naye avaya mwasapo naye ate chwe nsokuba anti tata we tata wa Amal Msuza bambi asiri setena chanyega because yes nanaiza subira anti bafani mwino chile garanti Eddie Kenzo yomu kubasaja wa yagala familia ye ilanga mwala bawala bebona njogera ku Amal Msuza kuogata ane yes ne Maya Msuza nsubira abagala nyaba nabe ilanga subira yensu marwati Kenzo akira kumachana agenda
bakola ano kuba bezao lwa kuanti edilisa msuza mwini ochitegera ntibambi na yeta funa access kumuwala wa manyikidwa nga amal yesonga lwachi maibi alago busungu no kugeza ko kulaga mama wenti yes yes omwana kale oba mtu wala mtu wanange kansirikene mekuza ochikamu na inga teche chila ganti techitegeza nti mbambi msaji watayagala mwana omwana mwagala lwa kuanti access yomwana edilisa mganda wange tafuna access kumwana sono recho na yengo omuntu tulina kumulekera muka akobuntu tulebe kujajinga nnyo musuza baganda bange musuza na ye afayo na kirayenzo kubanga ya mukubide simu okisegera na mukubide simu namugamba hey baby ya mal mami we bale kuyita bla bla na muwano obulabo na yemwe mwagala buli kimu bakirite ku social media anyway bafani bagamba musuza dekera okuba semyekozo yes kikasero kubanti okula eranga tukwetaga munaku anamo monana oveyo opostinge amal msuza bafani bawede edilisa msuza enaku anamo monana nga vayo apostinga mwala wa manyikidwa nga amal msuza nga myoza yozogera mu kibina cha primary one bagambye batachikola bagenda mukolera boycott Monti isati isawa nange. Yes, binone binala. Biyoboni na episode za Fezida. Kwa usikada Ntambi Jimso. You can follow me on Facebook. Nkosa Ntambi Jimso. Atenga ku Twitter. Nkosa Jimso 16. Yes. Solo kubanti omonga ko. Netugenda fina mpola mpola. Bye bye for now. See you when you see me.